Essula ey'ekkumi n'ettaano. Okuddamu n'eggonjebwa kukyusa ekiruyi, naye ekigambo eky'ekkayu kisaanuula obusungu. Olulimi lw'ab'amagezi lwogera okumanya nga bwe kisaana, naye akamwa k'abasirusiru kayiwa obusirusiru. Amaaso ga Mukama gaba mu buli kifo nga galabirira ababi n'abalungi. Olulimi oluwonya muti gwa bulamu, naye bwe luba n'obukyamu, omwoyo gumenyeka. Omusirusiru anyooma okubuulirira kwa kitaawe, naye oyo assaayo omwoyo eri okunenya afuna obutegeevu. Mu nnyumba ey'omutuukirivu mubaamu obugagga bungi, naye mu magoba ag'omubi mulimu okulaba ennaku. Emimwa gy'ab'amagezi gibunya okumanya, naye omutima gw'abasirusiru si bwe gukola. Ssaddaaka ey'omubi ya muzizo eri Mukama, naye okusaba kw'abagolokofu kw'asanyukira. Ekkubo ery'omubi lya muzizo eri Mukama, naye ayagala oyo agoberera obutuukirivu. Waliwo okubuulirwa okuzibu eri oyo aleka ekkubo lyennyini, era oyo akyawa okunenyezebwa alifa. Amagombe n'okuzikirira biri mu maaso ga Mukama, kale emitima gy'abaana b'abantu tegisinga nnyo? Omunyoomi tayagala kunenyezebwa, tayagala kugenda eri ab'amagezi. Omutima ogujaguza gusanyusa amaaso, naye obuyinike obw'omu mutima bwe bumenya omwoyo. Omutima gw'oyo alina okutegeera gunoonya okumanya, naye akamwa k'abasirusiru emmere yaako busirusiru. Ennaku zonna ez'abo ababonyaabonyezebwa mbi, naye oyo alina omutima ogujaguza alya embaga etevaawo. Akatono akaliko okutya Mukama kasinga obugagga obungi obuliko obuyinike. Amalume awali okwagalana gasinga ente ya ssava awali okukyawagana. Omuntu ow'obusungu asaanuula oluyombo, naye alwawo okusunguwala akkakkanya empaka. Ekkubo ery'omugayaavu liri ng'olukomera olw'amaggwa, naye oluwenda olw'abagolokofu lufuuka oluguudo. Omwana ow'amagezi asanyusa kitaawe, naye omuntu omusirusiru anyooma nnyina. Obusirusiru buba ssanyu eri oyo atalina magezi, naye omuntu alina okutegeera aluŋŋamya amagenda ge. Awatali magezi, okuteesa kufa, naye kunywerera mu lufulube lw'abo abateesa ebigambo. Omuntu asanyukira okuddamu okw'omu kamwa ke, n'ekigambo ekijjira mu ntuuko zaakyo nga kirungi! Eri ow'amagezi ekkubo ery'obulamu lyambuka waggulu, alyoke ave mu magombe wansi. Mukama alisimbula ennyumba ey'ab'amalala, naye alinyweza ensalo ya nnamwandu. Okusala enkwe embi kwa muzizo eri Mukama, naye ebigambo ebisanyusa biba birongoofu. Ayaayaanira amagoba ateganya ennyumba ye ye, naye akyawa enguzi y'anaabanga omulamu. Omutima gw'omutuukirivu gufumiitiriza okwanukula, naye akamwa k'ababi kafuka ebitasaana. Mukama aba wala ababi, naye awulira okusaba kw'abatuukirivu. Omusana ogw'amaaso gusanyusa omutima, n'ebigambo ebirungi bigezza amagumba. Okutu okuwulira okunenya okw'obulamu kunaabeeranga mu b'amagezi. Agaana okubuulirirwa anyooma emmeeme ye, naye oyo awulira okunenya afuna okutegeera. Okutya Mukama amagezi kwe gayigiriza, era okwetowaaza kukulembera ekitiibwa.